إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تسوكنا وكبانغا تبالا مساكو بغاندا بفرمي النابا لونشي أبا تلابا إلا أبا تقبيرنا تسوكا تبالا مسنيك رمسو إتشتي وانت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubanga nate atukomezaawo mu kaseera kano okusobola okwongereza ku musomo gwaffe okukwatagana n'omulamwa bamugezi mu kusinza Allah nga omulamwa gwe twatandikako kuwulwa nti kaifa takunu min khairi nnas oyinza otya okuba mu bantu abasinga okuba abalungi ewa Allah tuzze tunuulira emirimu omuntu gy'akola egikusobozesa okuba nga gwe omu ku bantu abasinga okuba abalungi mu maaso ga Allah emirimu gino tuzze tukitunuulira gumu ku gumu ng'omulimu gwe twasooka okulaba gw'okuweeyisa obulungi eri abantu bo buli oweeyisa obulungi eri abantu bo oba ojja kuba omuntu asinga obulungi mu maaso ga Allah nga bw'atugamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti khairukum khairukum li ahli abasinga obulungi mwenna yoyo abasinga obulungi eri abantu be enneeyisa ennungi mu bantu Allah subhanahu wa ta'ala be yakuwaako obuvunaanyizibwa owookubiri ne tulaba nti omuntu asinga okuba omulungi wa Allah anfa'ahum linnas ye muntu asinga okuba n'emigaso emingi mu bantu bawangaaliramu buli lw'oba nga olina emigaso mingi abantu bakuganyulwamu bingi kiba kitegeeza nti gwe omu ku bantu abasinga okuba abalungi ewa Allah subhanahu wata'ala ensonga eyokusatu naye nga twagyogerako taallum alquran wa taalimu okweyigiriza quran n'okusomesa quran ebyo nabyo twabiraba nga byebimu oba gwe gumu ku mulimu ogukufuula okuba omuntu asinga okuba omulungi nga bw'atugamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairukum man taallama alqur'ana wa allama abasinga obulungi mwenna mummwe yoyo omuntu eyeeyigiriza quran oluvannyuma n'aba nga ate agisomesa yomu ku bantu abasinga okuba abalungi ewa Allah omuntu eyandibadde nga owokusatu oba omulimu gw'okusatu man taala umuruhu wa hasuna amalu ye muntu Allah gw'awangaziza mu kuwangaza kwakuwangazizaamu Allah n'oba nga obuwangazi bwo obulongoserezaamu okoleddemu ebirungi obuwangazi bwo nga tebukusaze Allah n'aba nga akuwangaziza ebbanga nga ddene naye mu myaka egyo Allah gy'akuwangazizaamu n'oba ng'okoleddemu ebintu eby'ebbeeyi gwe omu ku bantu abasinga okuba abalungi ewa Allah subhanahu wa ta'ala nga omu ku basahaba yajja eri omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti ya rasulallah ayu nnaasi khayr mu bantu muntu kyasinga okuba omulungi yagamba sallallahu alaihi wasallam man taala umru wa hasuna amalu ye muntu Allah gwawangaziza ebbanga eddeneko
naba nga alongoosereza mu myaka egyo Allah gy'amuwangaziza ku dduniya. Buli lw'oba nga Allah akuwangaziza ku dduniya n'okoleramu ebirungi, n'oba nga obuwangaazi bw'obufunyemu obikoleddemu ebyo ebikugasa, kiba kitegeeza nti oli omu ku bantu abasinga okuba abalungi ewa Allah subhanahu wataala. Omulimu omulala gwe twalaba ogw'okutaano nti ahsanu nnaasi raddan liduyunihim, omuntu omulala asinga okuba omulungi yeyo omuntu asinga okuba omulungi mu kusasula amabanja. Singa aba alina we yeewoze wonna ng'omuntu ono ayanguwa nnyo okuba nti asasula amabanja, talyazaamaanyi, atakola ki? Ekyo nakyo twakiraba ng'omubaka yatugamba sallallahu alayhi wa sallam nti inna min khiyari nnaas ahsanuhum qadaa, mazima omu ku bantu abasinga okuba abalungi mu bantu bonna y'oyo omuntu asinga okuba omulungi mu kusasula amabanja. Oyo naye ayina eddaala lye lya waggulu mu maaso ga Allah subhanahu wataala. Owomukaaga, man at'ama at'ama wa radda assalam, omuntu aba aliisizza ku mmere n'abanga addamu salaamu ebeemutooleddwa. Yagamba sallallahu alayhi wa sallam nti khayrukum man at'ama at'am, abasinga obulungi mwenna y'oyo omuntu aba aliisizza ku mmere, wa radda assalaam, n'abanga addamu salaamu z'abantu nga tasosola salaamu ya buli muntu yenna yenna abamutoolidde salaamu ng'aba agiddamu. Kakati ow'omusanvu gwe tugenda okutunuulira insha allahu taala, tulabe nga naye abaliwa mwomu ku bantu abasinga okuba abalungi ewa Allah, man yurja khayru, omuntu nga abantu bakulinamu essuubi ery'okufunamu ebirungi. Ng'oli bw'aba akusisinkanye oba bw'aba akulengedde, takusuubiramu kuba nti ogenda munakuwaza, takusuubiramu kuba nti ogenda kuba ng'omunyiiza, wabula buli lwakusisinkana awulira essanyu, awulira emirembe, nga kugamba abantu bonna bakusuubiramu birungi. Naye buli lw'olabanga ng'abantu bakusuubiramu bibi, nga ggwe tebakusuubiramu kantu konna kalungi, kiba kitegeeza nti eddaala ery'okuba mu bantu abasinga okuba abalungi ewa Allah tonnalituukako. Yagamba sallallahu alayhi wa sallam nti khayrukum man yurja khayruh wa yu'manu sharruh, abasinga obulungi mwenna y'oyo omuntu asuubirwamu ebirungi ate ng'era abantu bawona obubi obwandibadde bukuvaamu. Omuntu asinga okuba omulungi y'oyo omuntu nga abantu bakuyinamu essuubi okubanga obakolera ebirungi, okubanga tobanakuwaza. Oye muntu omu ku bantu abasinga okuba abalungi wa Allah subhanahu wataala, nga bwakitulaze nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Olunaku lumu omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam wakafa ala unasin julusa, yajja n'asisinkana abantu nga balina we batudde. Bw'abasisinkana nga balina we batudde sallallahu alayhi wa sallam, n'ayimirira we baali n'abagamba ebigambo bino sallallahu alayhi wa sallam, ala ukhbirukum bikhayrikum min sharrikum, abange mwandyagadde mbabuulire asinga obulungi mummwe n'asinga obubi mummwe, mwandyagadde tubenga tubannyonnyola omuntu asinga okuba omulungi mummwe era n'oyo asinga okuba omubi mummwe? Fasakatu,
bonna baasirika be yasisinkana sallallahu alaihi wasallam faqala dhalika thalatha marrat ensonga eyo naagiddiŋŋana emirundi esatu sallallahu alaihi wasallam naddamu ekibuuzo kyekimu ala ukhbirukum bikhairikum min sharrikum mwandyagadde mbabuulire omulungi oba omuntu abasinga obulungi n'oyo omuntu asinga okuba omubi mumwe n'akiddiŋŋana emirundi esatu faqala rajulun bala ya rasulallah akhbiruna bikhairina min sharrina neweesobolayo omu n'agamba nti ye mutubuulire owange ggwe omubaka wa allah subhanahu wata'ala asinga obulungi muffe era asinga okuba omubi muffe kyaba bagamba sallallahu alaihi wasallam nti khairukum omusinga obulungi mwenna mummwe man yuruja khairuhu ye muntu asuubirwamu ebirungi asuubirwamu okuba nga takosa muntu omuntu asuubirwa okuba nga ne bw'oba olina kyokoze nga kikyamu abantu bonna kibawaawaza amatwe nga nedda ekyo tekisoboka kwoyo ng'abantu basobola okuba nga bagaana ekyo kyonna ekiba kikuteekeddwako nga si kituufu kubanga bakusuubiramu birungi byereere kati omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti khairukum man yuruja khairu ye muntu asuubirwamu ebirungi wa yu'manu sharru ate abantu ne babanga bawona obubi obwandimuvuddemu oyo abasinga obulungi omuntu okubanga tumuyinamu essuubi okutukolera ebirungi okutuwa ebirungi ate ne tubanga tuwona obubi obuyinza okubanga mumuvaamu kyava agamba nti wa sharrukum ate abasinga okuba omubi man la yuruja khairu ye muntu nga tetusuubira kumufunamu kalungi tetusuubira kumufunamu kyassanyu tetusuubira mumufunamu mirembe nabbi sallallahu alaihi wasallam agambye nti oyo omu ku bantu abasinga okuba ababi wala yu'man sharru ng'essaawa yonna abantu beeraliikirira akabi akayinza okukuvaamu nga si batebenkevu n'olunaku n'olumu wonna we bakulabira balaba nga ogenda kubanga obatuusaako obuzibu ogenda batuusaako ebibanakuwaza ebibanyiiza nabbi sallallahu alaihi wasallam yagambye nti oye muntu asinga okuba omubi nga tetukuyinaamu ssuubi eri kalungi tetukuyinaamu ssuubi mu birungi ate era nga tetuyina butebenkevu bwonna na mirembe gyonna nakuwona kwonna mu kabi kayinza kukuvaamu kati nabwe kityo nti ekimu ku biyinza okukufuula okuba omuntu omulungi kwe kubanga abantu bakusuubiramu ebirungi bakusuubiramu okubanga ebikuvaamu byonna birungi mu maaso ga allah subhanahu wata'ala oba oli awo ne mu maaso g'abantu b'owangaala nabo ensonga endala kwezi kuzimu ku nsonga eziyinza okukufuula okuba omu ku bantu abasinga okuba abalungi mu maaso ga allah subhanahu wata'ala nga ye muntu ow'omunaana obanga gweba gwe mulimu ogw'omunaana tukiyita attaqiyu adnaqi ye muntu okuba nga alina kye bayita attaqwa alimu okutya allah omuntu atya allah ate nga naqi muyonjo kiki bategeeza n'okuba omuntu atya allah kiki bategeeza n'okuba omuntu nga muyonjo omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam yabuuzibwa ekibuuzo basaba bamubuuzanga ebibuuzo ebyenjawulo oba oliawo ne babuuza ekibuuzo kyekimu naye nga ansa zaawa za njawulo sallallahu alaihi wasallam ekyo yakikolanga nnyo ne bamubuuza nti mulimu ki ogusinga okuba omulungi n'agamba nti assalaatu ala waktiha ye musiraamu okusaala essala ng'agisaalidde mu budde bwayo oli n'amubuuza ekibuuzo kyekimu n'agamba nti assalaatu fi awali waktiha omusiraamu okusaala essala ng'agisaalidde mu budde bwayo obutuufu
omulanajja n'amubuuza nti ya rasulallah ayu lamal khair, mulimu ki ogusinga okuba omulungi okusinga okwagala eri Allah? N'agamba nti birru lwalidain, kuyisa bulungi bazadde. Omulanajja n'amubuuza ekigambo kyekimu, n'agamba nti aljihadu fi sabilillah, ekibuuzo kisigala kimu naye nga ansa za njawulo. Ekyo mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yakikozesanga nnyo. Lwaki? Ebiseera ebimu yatunuuliranga nnyo omuntu ono aba abuuzizza ekibuuzo. Era y'ensonga lwaki nti omuntu yenna abuuzibwa ekibuuzo naddala ekikwatagana ku ddiini, olina okubanga oli mwegendereza nnyo mu kwanukula abantu b'oba oyanukudde. Ebiseera ebimu omuntu ajja n'akubuuza ekibuuzo, olina okumanya obunafu bwe buliwa. Olina okumanya obunafu bwe buliwa. Yesoga lwaki nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abantu be yawangalanga nabo yamanyanga oluusi obunafu bwabwe. Oboolyawo Allah n'amutegeeza nti ono munafu mu kino. Yesoga lwaki nti ojja n'osanga ekibuuzo nga kyekimu n'ayanukula ne ansa nga za njawulo, n'agamba nti kuyisa bulungi bazadde, ayinza okubanga oyo gw'ayanukudde ekyo obukendeevu bwe buli mu kuyisa bulungi bazadde. Obanga omuntu obukendeevu bwe buli mu kugayaalirira swala, kati oyo ekisinga okuba ekirungi gyali keera ku muzikiti kye kisinga okuba ekirungi. Abalala nga kiseera kya jihaadi genda mu lutalo, oli n'ambuuza mulimu ki ogusinga? N'agamba nti aljihaadu fi sabiilillah, genda kulwana mu kkubo lya Allah. Buli omu amwanukula okusinziira obaoliawo ku bunafu bw'alina, nga yeetaaga okuba ng'ayongerwamu amaanyi ku gimu ku mirimu egimu. Nga bw'ojja olaba olwaleero nti omuntu ajja n'akubuuza ekibuuzo, naye bw'oba toli mwegendereza nnyo, oyinza okwesanga ng'abantu bangi obagobye ku mirimu emirungi olw'okubanga oyanukudde okusinziira nga bw'obisanga mu bitabo. So nga wandibadde ebiseera ebimu otunuulira omuntu abuuzizza ekibuuzo, ki kigendererwa ki ekiri mu kibuuzo? Olwaleero oli ajja n'akubuuza ekibuuzo nti sheikh, bwe mba sisadde layiri nfuna omusango. Kakati omuntu akubuuzizza ekibuuzo ekyo ti bwe mba sisadde layiri nfuna omusango, n'omala omugamba nti tofuna musango era tolina musibu wonna wa Allah subhanahu wa ta'ala, ojja kulaba ng'akukwatako ne mu ngalo okwebaza. Nti barakallahu fiik, jazakallahu khaira sheikh, wallahi kibadde kinnumiriza nnyo nga mmanyi nti omuntu bw'aba tasadde layiri afuna omusango. Kiba kitegeeza nti omutadde era omugambye nti genda weebaka ebisola biveeko. Ekyo kyaba ategedde mu ansa gy'omuwadde. Ekyo kyaba ategedde mu ansa gy'oba omuwadde. Nabwe kityo omuntu bw'akubuuza ekibuuzo n'agamba nti sheikh, bwe mba sisadde kabuliya ne baadiya nfuna omusango, omanya nti ono ekigendererwa kye ayagala kukola oba ayagala kuleka. Bw'omala okufuna nti ono ekibuuzo kyambuuzizza, bwe nkitunuulira bwe nti anoonyaamu kuba nti takola ibadaati zino ate mba simwanukula nti tofuna musango oba tolina kizibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabula ate olina okukyusa mu usuluubu, olina okukyusa mu kkubo omulaga obukulu bwa ibada gy'abuuzizza. Omugambe nti zino eswala zituyamba kinene nnyo mu bulamu bwaffe, zigenda tuyamba kinene nnyo yaumal qiyama. Nabwe kityo nti ekibuuzo ky'obuuzizza mu mbeera efaanana bw'etyo, abalongoofu abaatukulembera si bwe batyo baabuuzanga. Bassahaba tujja basanga nga babuuza ebibuuzo, bwe mba nkoze kino nfuna musango ki, nfuna musango ki? La, tibwe mba ndesa ibada bweti nfuna musango ki? Si bwe baabuuzanga. Wabula ebibuuzo byabwe ebiseera ebisinga baabuuzanga bwe mba nkoze omulimu guno nfuna mpeera zenkana ki. Mulimu ki ogusinga okuba omulungi omuntu gwe yandiyekutteko? Biki bye nteekeddwa okukola okutuuka mu maaso ga Allah nga musanyufu gye ndi, nga nange ndi musanyufu gy'ali?
nabashiti onti ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatunu ulidanga omuntu abuzi zechi buzo na kuhanukulo kusinzira kumbira java kulabiemu sallallahu alayhi wa sallam. Na wechi tu ntitusanga nye bibuzo bino nti ayu nasu khairi. Muntu kya singo kubomu lunji. Na binaga nti omuntu kwa alise mmele na yanukula salam. O ya singa mbasila mbono ulunji. Tumanyanti oboli yao omuntu na hizo kubanga wali wobu na fuwali na. Mucha itoami itoami. Echo kulise mmele. Echo kwa nukula salam. Ngurusi oboli yao utafayo. Na binaya galo kubanga mtereza mkole fana na bwetyo. Chika mchikulu nyo echo kumanya walisere visingo kusoma ebiro uozo vyo mtu abuza echibuzo nga tonda mwa nukula. Chikulu nyo ilo nakulumu ibn Abbas radhiallahu ta'ala anuhuma sahaba wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yalimu majlisi nga atude mudarasa. Asumisa. Omuntu naveri jiyava na jayingira muzikiti na mubuza nti ya Abdallah ya Ibn Abbas. Owange gwe Ibn Abbas. Yali sheikh mkulu nyomu chisairejo. Omuntu watu omuntu nga agende redde. Ahallahu min tauba. Asoburo kola tauba Allah na musonyua. Na agama nti techisobo kuyo Allah tasawala mmuso nyuwa ya dinona kurumu. Na asoma aya na agama nti wama yakotulu muumina mutaamida. Omuntu yenaka kekamutanda natu omukiriza mbugende refu. Fajazauhu jahannam. Omuntu ni mpida jagendo kusasura jahannam. Khalidan fiha. Agina kuba mulidugwe bangali yonna. Waghadiba Allahu alayhi. Omuntu oyo Allah ya musungu walida. Wala anahu na mukolimira wa adda lahu athaban alima. Ati Allah na mutekira tekira ibonereze biruma. Kacho la taubata lahu. Taina na tauboyo mudiru. Eyabuza ichibuzo na afurumana agenda. Kusawa ye muwa ite dakikanga bili satu omulana jayi ingira. Na mugama nti Ibn Abbas. Singoli yaba akoza aso omuntu mu bugenderevu ngaso omukkiriza mu bugenderevu halahu min tauba bwaba asabye Allah omusonyiwa asobola omusonyiwa naga nti faman yahulu bainahu wa baina tauba namuga nti ani asobola okwezizika mu kkubo lyoyo wakati we ne tauba eri Allah subhanahu wa ta'ala bwaba asabye Allah subhanahu wa ta'ala asonyiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gamba. Kul ibadiyya alladhina asrafu ala anfusim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah sonywa mazambi gona. Temukutula usubi ya liyo kusasira kwa Allah. Allah sonywa buli zambi liyona. Mubunene wadiyo, mubutono wadiyo, teri zambi yata sonywa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas ansa jeyanukula asose no wokubiri byanja ulo era abayizi kyabalimu okutegeera kikyabadde ategeeza ekyabawaliriza okubanga bamubuuza nti sheikh oli asose omuganyi taina tauba n'omusomera ne aya owokubiri ogambye aina tauba asobola okwenenya Allah n'amusonyiwa kati ebigambo tebitegeerekeka bibanga ebikubagana nabagana nedda. Asose lakuba mwete mwe gendereza abadde ayagala kutta enia ye abadde ayagala kutta nze mwe fatwa agenda takole tauba kati ng'okumulemesa nina mugambe eyo aya aleme kutuukiriza kigendererwa kye mutima gwe atono w'okubirya zina abuuza ekibuuzo ekituufu kiri nti ye yakikola kati anoonya kubo lyonna diinza muyambanga akola tauba mukwene nyeri Allah subhanahu wa ta'ala. Kyetugamba nti omuntu yenna okwanukula ebibuuzo olina okubanga oli mwegendereza nnyo nnyo. Na bwe kitutuusizza ku ekyo nti
tujja ne tusanga ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam abuuzibwa ekibuuzo kimu, naye ate ekibuuzo ekyo n'ojja okisangako ansa nga za njawulo. Ekitegeeza nti oboolyawo yasomanga ebirowoozo by'omuntu abuuzizza ekibuuzo, n'ayanukulanga amaze okutegeera kiki ddala ono ky'ayagala. Kyovalaba ng'ensonga ekwatagana n'okwanukula ebibuuzo n'okukola ki yeetagisa nnyo okuba ng'omuntu weetegereza omuntu abuuzizza ekibuuzo. Bw'oba tomutegedde bulungi tekigaana mugamba nti onadda enkya. Ekibuuzo ekyo katumale okukinoonyerezaako, kubanga ayinza okuba ng'abuuzizza ekibuuzo naye nga ayina mu nniya ye ky'ayagala, oboolyawo nga si kirungi, oboolyawo nga kirungi. Nabwe kino nti bw'oba tomutegedde bulungi toyanukula ky'otategedde. Ala kulli hal, omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam su'ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam, omuntu omwenda nabbi yabuuzibwa ekibuuzo nti ya nabiyallah man khairu nnas, ani mu bantu asinga okuba omulungi, ani mu bantu asinga okuba omulungi. Yagamba sallallahu alaihi wasallam ذو القلب المخموم واللسان الصادق. يا جماعة صلى الله عليه وسلم بمن بوزك بوزك أنت ما بنت مونتو تشاسينغ أو كوبا ملونجي يا جماعة أنت يمونتو ألينو متيما أو بنا نجني متيما أو بويتوا المخموم واللسان الصادق n'omuntu alina olulimi olw'amazima. Baamugamba bassahaba nti ya nabiy allah kad arafna allisan assadiq, olulimi olw'amazima ddo tulutegeera. Kugamba omuntu nga olulimi lwe olw'amazima tukitegeera, omuntu okuba w'amazima ategeerekeka bulungi, okwogera ng'ayogera mazima gegatambulira ku lulimi lwe. Naye famal qalb almakhmum, obadde otegeeza ki n'omutima ogwo oguli makhmum? Makhmumu kyeki? N'abagamba nti huwa ttaqi, ye muntu alina omutima oguli mu ttakwa. Annaqi, omutima nga muyonjo. Alladhi la ithma fihi, nga teguliimu musango, teguliimu kukola mazambi. Wala baqi, yadde okubanga mutima mulumbaganyi takola bulumbaganyi, omuntu atakola bulumbaganyi. Wala hasad, ng'ate tayina nsaalwa, tayina mazambi. Ne bw'aba nagakola tauba naye nasaba Allah n'amutukuza, omutima ogutaliimu bulumbaganyi, omutima ogutaliimu nsaalwa, ogwo gwe bayita alqalbu almakhmum, nga bw'agamba sallallahu alaihi wasallam. Nabwe kityo nti buli lw'obanga oli muyonjo mu mutima gwo, omutima gwo toyina nsaalwa, toyina fitina, toyina ki, oyo ye muntu asinga okuba omulungi wa Allah subhanahu wataala. Nabwe kityo omulimu ogwo gukufuula okuba omuntu asinga okuba omulungi wa Allah kasita oba ng'oli taqiyun naqiyun sadiqul lisan, olulimi lwo lwogera mazima, omutima gwo gujjuddemu amazima, teguliimu bulyake, teguliimu bulimba, teguliimu ki, ng'omutima muyonjo. Oyo omu ku bantu abasinga okwagalwa eri Allah subhanahu wataala. Gwe tujja kukomekkereza naye musomo gwaffe insha allahu taala ye almutajadhir alkhayru fi nufusihim, be bantu abatondebwa nga obulungi bwabatonderwa mumyoyo gyabwe. Waliwo abantu Allah tabaraka wataala be yatonda nga abatondeddemu ebitende ebirungi,
nga bo Allah yabatonderamu ebitende ebirungi okuwa ekyokulabirako nga sahaba yajja eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali azze mu kibuga Madina ayina ekibinja kye yajja nakyo sahaba ono bwe yajja mu kibuga Madina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amulaba ng'ayawukanira ddala n'abantu be yajja nabo bwe yatuuka yakwata ensolo ye n'agisiba bulungi nnyo amala okusiba ensolo ye ne yeetereeza bulungi nnyo engoye ze n'azitereeza n'asanirya bulungi nnyo enviiri ze bano bo olwatuuka abamu badduka buddo sigenda kusinkana Nabbi sallallahu alaihi wasallam kakati ku nkomere ya byonna omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba ono bwe yajja omuyita al-ashaj bwe yajja Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti inna fika la khaslataini yuhibuhum Allah olimu ebitendo bibiri ate ebitendo bino ebibiri Allah byagala sahaba kyava abuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallam bitendo ki ebyo yamugamba nti olina kye tuyita alhilmu wal anaa oli mukwata mpola ekyokubiri ate oyimu ekitendo kya al anaa ay adamu al ajala topapiriza kwegamba ebintu byo bikwata mpola nabuvunaanyizibwa kati Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amala okugamba sahaba nti olimu alhilmu wal anaa sahaba ni yagamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti ebitende ebyo neekoza bwekoza oba Allah yabintonderamu naga nedda ebyo Allah yabikutonderamu kyavaga nti alhamdulillah alladhi khalaqani neebaza Allah atendereza Allah oyo eyantondera ku bitendo ati Allah byayagala ye kennyini kakati waliwo abantu nga bo Allah yabatonderamu obulungi obulungi nga bo babulina kakati omuntu oyo atondeddwamu obulungi nga obulungi obwo bumulimu obulungi obwo bw'aba nga atuusiza ekiseera hatta ne bw'aba nga abadde tannasiramuka ate bw'asiramuka afuukira ddala omuntu okuba omuntu asinga okuba omulungi mu bantu bonna kakati Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali ayogera ku bantu yagamba ntajiduna nnaasa maadin mujja kusanga abantu bano nga balinga bwe mulaba amayinja g'ebbeeyi amayinja ebyobugagga by'omuttaka abantu bafaanana n'agamba nti khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam abaali abalungi mu jahiliya ero gyabasanga nga ne mu busiraamu baali balungi abaali abalungi mu jahiliya ojja basanga nga ne mu busiraamu era balungi idha faqahu naddala nga bawaddeyo obudde ne bakuguka mu ddiini ey'obusiraamu ne bagisoma abaali ab'ebitiibwa mu jahiliya era ojja basanga nga babitiibwa ne mu busiraamu oluvannyuma lw'okubanga bakuguka ne basoma eddiini ya Allah subhanahu wataala era kyava agamba sallallahu alaihi wasallam watajiduna khaira nnas fi hadha ash-sha'n ashaddu lahu karahiya mujja kwewuunya nti watajiduna khaira nnas mujja kukiraba nti abantu abalungi olwaleero mu busiraamu buno mwe tuli bali ashaddu lahu karahiya be baali basinga okubanga batamu obusiraamu naye olwaleero ojja basanga be bantu abakyasinga okuba abalungi tunuulira Umar radiyallahu ta'ala anhu tunuulira bangi basahaba abaali abazibu ennyo ku busiraamu naye oluvannyuma lw'okuyingira eddiini ya Allah ne bayingira obusiraamu baafuuka abantu abalungi nga balungi nnyo mu busiraamu kitagambika watajiduna sharra nnas era mujja kusanga nga n'abantu abaali ababi era mu jahiliya nga tebaali balungi mu jahiliya olwaleero mu busiraamu batutawaanya
ojabasa nganga dhulu wajehaini aina face biri alladhi yati haula biwajihi wa yati haula biwajihi eroja musanga ku bantu bano ajana face ndala nabano ajana face ndala amakulu nti alia mululimene oluzise kati omuntu yali omubi mu jahiliya eroja musanga nga ne mubus yali omubi ngo obubibwe kugambwa mutonderwamu ojja musanga nga ne mu busiramu era taina nnyo kinene kikyuka naye abantu abaali abalungi mu jahiliya nga balungi naye olwokuba nti baakyawa eddiini y'obusiraamu bagikyaye lwa bino mbeera zino zibazizzeewo nti bavuma bakatonda baabwe bw'amala okutegeera ekituufu eky'obusiraamu omusanga nga ddala muntu musiraamu mulungi nnyo muntu wa kitiibwa nnyo nabwe kityo egyo egimu ku mirimu omuntu singa aba agyekutteko nga agyettanidde inshaallahu ta'ala ojja mumusanga nga mu busiraamu omuntu oyo asigala nga mulungi era gye emirimu nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam gyakugambye nti khairukum bwoba oyagala okuba mu bantu abasinga okuba abalungi ewa allah subhanahu wataala mumaaso ga allah gyegimu ku mirimu gyolina okubanga wettanira inshaallahu ta'ala kigezeeko okulaba nga twettanira ebintu ebyo byetwogeddeko osobole okuba omu ku bantu abayitibwa abagezi mu kusinza allah subhanahu wataala wabarakallahu fik waliwo omuganda waffe abuuza ekibuuzo kale tekikwatagana ku musomo gwano biri ebibuuzo bibiri ono abuuza singa omwaka guggwako nga sirina saving wa sente enkalu naye nga nnina ebintu byentaddewo nga okugulayo poloti oba okuzimba enju abaffe zaka ennamula etya era babala batya tayib barakallahu fik ganda fe abuuza ekibuuzo kakati ebyobugagga byanjawulo waliwo ebyobugagga nga bikalu waba ebyobugagga nga bibalibwa mu nsimbi akati ekyobugagga kyonna nga muganda waffe kyabuuzizza alina poloti alina kizimbe ebizimbe ebyo byonna abitaddewo mu mbeera ya busuubuzi biina enjawulo okuba nti obitaddewo ng'obikozesa newabaawo okuba nti obitaddewo ng'otereseemu nsimbi zo oli naagula poloti ng'ataddemu sente ze wonna wanaayagalira sente ajja kukitunda akole ki akole ebirala kakati buli lwotereka ekintu kyonna nga poloti oba kintu kyonna ekyobugagga ekifaana bwe kityo ng'okitereseemu sente zo ekintu ekyo wokitundira oba olina okujja mu zaka kakati ky'olina okutukolera kwe kubala emyaka gy'okitereseemu sente ezo nti sente ezo ettaka lino ndiguze limazeewo emyaka etaano emyaka egyo buli mwaka mbadde nnina okuwa zaka kati bw'oba wakuwa zaka olina kuwa ya myaka egyo ekibooti bw'olina okubanga okikola inshaallahu ta'ala yensonga lwaki omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti bannange esente z'abamulekwa temuzisanga bussa mu kifo kimu zaka neebanga buyo buli mwaka ejja neekola ki neetwala butwazi nga ate sente zo tezirina kyezeeyongerako ensimbi ezo muzikozese mube nga muzikozesa zizaale amagoba zaka egenda okujja nga waliwo ki waliwo ku magoba nabwe kityo nti ekintu kyonna ekiterekeddwa ng'okiterese mu mbeera ya bizinesi otaddemu sente zo kusuubula ekyo wookitundira woweera zaka inshaallahu ta'ala wabarakallahu fikum shee tulinayo mulala agamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nze mbuuza bwe mba nsaala eswala ne nsoma surati alfatiha bwe njimala ne nsoma ikhilasi ne nzizaako nansi ne falaki kiri kale kiramulwa kitya kikkirizibwa oba nedda tekirina buzibu omuntu okuba nti asaala eswala n'osoma suula
ezisukka kwemu tekirina buzibu insha allahu taala. Naddala ngomaza alfatiha osobola okusoma essuula Baqara n'ogivaako n'ogenda ku Ali Imran n'ogivaako n'ogenda ku Nisa, oli waddeemu ekyokkirizibwa, naye ekyo okikola ng'osaala wekka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu yenna wabanga asaaza abantu falyukhaffif, banga okola ki? Tobakandaririza, tobalwisa mu swala, tosoma suula mpanvu. Nagamba nti waidha salla wahda, bwobanga osadde wekka falyutawwilu masha, wanvuyanga bw'oba oyagadde. Oli waddembe okuwanvuyanga bw'oba oyagadde. Kakati kibuuzo kya munnaffe we kyabuuzizza, oli waddembe insha allahu taala okuba nti osoma alfatiha oluvannyuma n'oyongerako essuula endala ez'enjawulo insha allahu taala tekiina muzibu. Wabarakallahu fikum. Mugana fona badda kyagezaako kugamba nti poloti tasuubira kugitunda, yiye kugizimbamu. Eyo abatali mubawa zaka, oyo aguze poloti ng'agenda gizimbamu, kuzimbamu nnyumba ye, yabalibwanga omuntu alina embalasi oba alina emmotoka gyavuga yiye kwatambulira, alina piki, alina ki. Ebintu bino byokozesa Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ebitebiriimu sadaka. Ebintu by'obukozesa omuli ennyumba mwosula, ekyebagalwa kyotambuliramu, ebyo byonna ebitali ebitazza magoba insha allahu taala toyinamu kuwa zaka insha allahu taala. Wabarakallahu fikum wa jazakum allahu khair. Twebaza Allah subhanahu wa taala oyatusobosezza olwaleero okubanga tubaako kyetujjukanya mukadde kano, era tumusaba Allah subhanahu wa taala atuwa bulungi mu kujjukanya kwaffe kuno, atugase n'ebyo byetuzze tusoma, byetuzze tweyigiriza. Twagala nnyo baganda baffe tube bagezi mu kusinza Allah nga otunuulira wa w'ofunira mu mulimu. Buli lw'otunuula omulimu wa w'ogufuniramu na kikyogufunamu, ekyo kikufuula okuba omuntu omugezi mu kusinza Allah subhanahu wa taala. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير فكا اتلو تنادمو وكبانغا تسينكنا كو ملامو ملالا ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.